Nzomwami anyambali de shorts. I'm telling you, you feel like your heart is going poop, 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 poop. It is the final channel B in the know nga bulijjo tubeerawo okuwa updates ez'enjawulo okuvaano ku final channel mu ggwanga Uganda n'emirirwano kye nkusiba nkugamba nti proximity to the story oba obwetaavu bw'oku story ffe bwe tukuwa. Olunaku olwayo tusookedde ku Faridah Nakazibwe mwana muwala ono akola ku NTV ng'olunaku olwaleero akiguddeko oluvannyuma lw'okuteekayo post ku Twitter ng'alaga nti no Saka musambi wa Arsenal talina kubeera mu Arsenal olw'okuba wa mutindo gwa waggulu nnyo ng'alabira ddala Arsenal ttiimu ya wansi nnyo okubeera ng'erina omusambi nga Saka. Abawagizi ba Arsenal ne ba Facebook in-laws bavuddeyo ne bamulumba tebamuwadde wadde akadde okuddawo okuteekawo ekirowoozo kye. Simanyi lwaki abantu ku Facebook tebaagala mwana muwala ono Faridah Nakazibwe okubeera ng'ateekayo ebirowoozo bye. Mujjukira bulungi nnyo nti ku Bobi Wine azaateekayo ebirowoozo bye naye era ng'abantu tebaba basanyufu bulungi balaba nti nno oba akisusa. Kati nno we yataddeeyo nti Arsenal teina kubeera na mulenzi Saka kuba alimu wa mutindo gwa waggulu nnyo alina okubeera mu ttiimu ey'amaanyi nga Man U. Abawagizi ba Arsenal bavuddeyo ne bamugamba nedda nnyabo ogunywanga n'oguteeka era ne bamugamba mbuno ne Bruno ke mulenzi muto nnyo atanyirira asaana okubeera n'abawala abato. Abaana babadde bategeeza ki bano? Bruno ke mulenzi muto nnyo atanyirira asaana okubeera n'abaana abato. Na Uganda wala bedduka. Bruno keda mumuza ku bintu ebyo ye agamba oli mukwano gwe. Simanyi waki ba social media in those Facebook, Instagram, Twitter basigala bamuteekako olukongolo ku mwana muwala oba ku mukazi mukuru Faridah Nakazibwe. Anyway, okweyongerayo mawulire amalala, Vice President Gilbert mu Kenya avuddeyo nawe ensonga lwaki buli ssaawa abeera n'ebijuujulu ng'akugambira ddala nti ye bw'abeera n'ebijuujulu leero atubuulidde ekyama. Ekyama kiri nti no Vice President mu Kenya, that is former VP Gilbert mu Kenya, agamba ye kimubeeza n'ebijuujulu bimuwa ku magezi amapya ate ne bimuyamba n'okuzza omubiri gwe obuto. So you're refreshing omubiri gwe, okimanyi bulungi nti Vice President musajja mukulu era kati yagamba obeera n'obwana obuto ng'obwo. Tuzze tumulaba mu bifaananyi eby'enjawulo okuva dda, twamulabanga kwairi namubiru, tumulaba ku nva nnungi, twasembyeyo mulaba ku kapakati, twamulabyeko awo ne karoka sita. Abaana ab'enjawulo bazze bakibeeramu mpola mpola ddala abawala abatoototo. Simanyi waki kale ne tumulabako ne Kabako Rodney Wai Kabako agamba nti munnaye wembeera n'obwana obuto obwo bunzizaamu omusaayi bumpa ku magezi okuzaamu omusaayi. Simanyi bw'okitegedde naye agambye bumuyamba okurefreshinga omubiri n'abeera nga atambula up to date digito n'abeera nga bwatyo bw'atambula. So temumulaba kubeera nga ye buli mazina agaliko buli ndonga eriko abagitegeera bwana buto buno bwe bumuyamba okubeera ng'akyusa omusaayi n'okukyusa obwongo okubeera nga abeera refreshed. Anyway, yo Vice President Gilbert mu Kenya ye bwatyo bw'agamba. Mukeyongera mawulire amalala, ashira Gashumba abavuddeyo ne bamulumba oluvannyuma lw'okubeera nga azze ateekayo obuvidiyo obw'enjawulo. Weekend eno yonna abadde ateekayo obuvidiyo ne weekend awe twatandikidde waliwo ka video katambuliramu ng'azina ne mwana mulenzi Edikenzo nga ne mukara ka video temuli ka munda temuli ka bika mulalu kitegeeza omulalu yabaddawo ku freelance era bamu ne bagamba tabangazeeyo kuyimba tuddeyo gye twasookera oluvannyuma lw'okubeera nga bawe oba exiwe God's plan yabayo n'agamba nti Edikenzo empapula zino yazibikula muko n'azisoma edda we bali South Africa. Katika video ne kaddamu ne katraining akagamba Kenzo ayinza okuddamu n'asoma mu kitabo kye kino ekikadde ebya social media ge mawulire agatambula. Naye era pengepenge avuddeyo n'agamba Ashira Gashumba alumya kitaawe ennaku era ayinza omutta pressure olw'ensonga nti mwana muwala ono yasomesebwa mu masomero agebeyi n'ayisibwa mbulamu obwabagagga naye era lifestyle ye yonna eringa ya muwala eyakulira mu Kimumbaasa azina kaliyoki lwakuba ye just wazinidde just ebifo bya beyi naye nga lifestyle lifestyle ebulamu toyinza kuza mwana wo ng'omutwalira mu benzi omutwalira mu ki n'avaayo n'afuuka kino. Naye nze ndowooza Ashira Gashumba nga influencer alina okukola ebintu ebyo byennyini gwe byoty okkola kuba bye bimuyamba okutrendinga era essaawa eno era tumwogerako Ashira Gashumba
Eno kiba kyomongera business yo. Jukira tata we yagamba Shira Gashumba. Ekirabo kya kyasinze okumuwa ekinene. Shira Gashumba yenyini yagamba. Yali smartphone. Wobera ne smartphone mulembe kuno. Kitegeeza nti digitale. Osobola okubeera influencer. Osobola nga company ez'enjawulo. Nobera nga ofunira ddala akamome. Yagamba afuna wakati wa dola 12. Nga akoze esimu ye dola 12 ziba milioni. Nga mukaga musanvu. Buli mwezi. Oba buli wiki. Nabera nga asobola okubeera nga akikola bwatyo Shira Gashumba. So mwe nabali yeno bagamba nti Shira Gashumba yayononeka. Shira Gashumba yakola kindowooza yabala kubanga era omala wano mu Uganda okusoma n'ofuuka dokita ne bakuwa akakadde kamu n'ekitundu ate ng'okakaabidde ebbanga ate ye nga bino bye yeekola bimufunira ddala akamome kiri ku saidi yona gy'onookirabirako naye nga pengepenge yavuddeyo n'agamba Shira Gashumba ayitiriza okulumya taata we stress ne pressure ayinza n'okumutta olwa lifestyle gy'alivinga. Anyway, mkwa yongere ya maulida mara, nyongere kujukiza na mwere gafega kutusi wako Home Connect Properties Uganda Limited baka full bar real estate business Mugwanga Uganda, wamune Jolink Restaurant and Bachileka, akoko no kuogata ni Dr. Senjobe owa Biva Organic, Biva Organic Natural Health Products, products zobe roli no gendo kuberanga, weja njabia njia kuwa mkuenda gililo, yo maso story jesitambulanga, Dr. Senjobe Richard, musanga kubiva Organic Access Building ya Olubaga Road, kumpi n'engalabi ojjo okumusanga ajja kuba akujjanjabako mu ngeri esinga okubeera omulembe ng'akozesa mmere na bibala bya butonde. Anyway, mukoyogera mawulire amalala ebintu bino ebya Shira Gashumba byabadde byakwetega Edikenzo Bad Black avuddeyo nawo abasire queen amagezi n'abagamba nti nno bannaye basire queen kiba kirungi nnyo n'okwetegako ku poliisi, okwetegako mu kkooti, okwetegako mu bifo eby'enjawulo eby'ebbeeyi si bbaala zokka gy'olina okwetegera kubanga n'abagagga abalina ebizibu bingi basangibwa ku poliisi ate nti n'aba poliisi balina omusaayi. Naba polisi na bantu mu ggwanga osobola okubeetega nize kulaba sire queen oyo agenda okwetegera ku polisi nga president w'abamalaya Bad Black w'abadde amagezi nti munnaye ebintu by'okwetega bino obiteeka mu kkoobu kodyo beeteze buli wamu oyinza okuba tokyalina nawe weeteganga buli omu yeetezeewo yaleesa akakodyo akapyango omuvumbuzi n'agamba ne ku polisi eyo ku kkooti osobola okugendayo ne weetega kuba abagagga babeerayo abalina ebizibu byebabyeko ettaka ate n'abasirikale nabo bantu musobola okubeera nga mugenda eyo. Ndowooza kizudde ndi n'omujjuzo mu babaala mu bifo ebisanyukirwa mu restauranti okwetega kususse nga kati yessaawa mwetegeko mu bifo ebipya akatale we katagwa ate Bad Black wayogera tomuwakanya kuba yavaayo wano n'atugamba nti bannaye temusemberera aba bus driver kitegeeza amanyi okwetega gye kubeera yavaayo n'agamba ye president Masoro Queen era kati waba yakuwa amagezi omulembe gwe tuliko gwakwetega akuwadde nti waliwo ebifo ebikyali virgin by'oyinza okugenda ne weetegamu ndowooza amagezi ago gatwale obenga osobola okufuna mu kwetega ako anai kati tulinze nanga kugamba Bad Black twagala otaataganye basirikale baffe ng'obeete gojjabba jjako ovunaanyizibwa ennaku zino nno poliisi ng'erikwala ati sisuubira nti akakodyo kalungi Bad Black kakuwadde naye osobola okkagezaako. Anyway, katweyongereyo mwana muwala Lucky Babazi omusono gwe tuliko gwakwetega avuddeyo n'agamba y'omusajja ayambala shoti. Shorty, shorty, si shorty, atenge ringe koma mavivi, shorty, shorty, mbo ya mkoli dadala, ero kwete gakwe, kumu isi zadala bubi. Nzo mwami, anyambali de shorts. I'm telling you, you feel like your heart is going poop, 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 poop. And I'm not talking about like long shorts, I'm talking about like short shorts. And you know how the weather is like. Lwa abaana abambala obupale n'ogamba ono mu butuufu abaana ennaku zino bwe babagendako out oba bupate obwo ntera okulaba oba bupate mu gardens oba biki ku beach omwana omulenzi ng'abawala bwe basiba rivansi n'ogamba bannaye omwana asibye ekintu n'abaana abalenzi bafunye akakodyo akapya balina engeri gye basibamu. Baina geje basibamu ensigo za fene obezo vakedo n'ogamba ono omwana te yeyabye omusajja watumbira nakola atya. So Lucky baba zagambye abasajja ngaabo ffe betulaba ne tugamba iyo omusajja ataakoza atya boba mukyamulira ddala bamumalamu amagezi kankweka video kana kalake mbaba zinga nyonyola ku mbeera eyo ng'agamba munnaye nze kasita oyambala shoti shoti
obo mpisiza ddala bubi. Njagala kumanya ndowooza yo ku stories tukoze olunaku olwaleero. Gwe ky'olowooza ku stories zino, onteerako comment ne feedback, like, comment, dislike. Byonna byonna bijja tuyamba okutereezaamu. Waliwo ebizibu ebyatuguddeko ne tubeera nga tulina okukyusaamu ku nkola yaffe. Kibi nnyo nti radio gye nkoleddeko ebbanga bambi yatundiddwa. Kati kitegeeza nina okubeera nga tufuna office za the final channel empya, naye tujasigalawo nga tubaweereza mpola mpola obulamu bwe butyo. COVID watyo watuyisiza, abamu emirimu tulina, abalala tetulina. Kampuni nyingi zisigalawo nga muno mwe muli Shoprite, Afrisero, kati naffe Hoti. Bwe bityo bwe biri, tujja kuba tuba updates ezitambula mpola mpola, naye nga ky'obamanya the final channel yote ejja kuggalawo kakibeki kakibeki ejja kusigala ng'egenda maaso ng'ekuweereza. Nyongera okujjukiza nti amawulire gaffe gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited, bakafuluba real estate business mu ggwanga Uganda, basangibwa Kampala Road Mabirizi level 7 wamu ne Nasara ku Mastore Opportunity Bank Building level 2. Wojja okubasanga, kozesa namba z'essimu ezo ng'obakubirako obe ng'osobola okumanya ebisingawo. Obagenda ku kwate simu yo, wale ukachuara kodi yako kukula bao, katunuze mwe simu yo, obengo sobolo kufuna updates nize mbasu kuwade, wano ku Home Connect Properties Uganda Limited, bendesiga, wechitu ukakuchari yo estate business mugwanga Uganda. Ene ntambula ni wanafa ba Biva Organic, Biva Organic kiba nubasangiba ku Access Building, just opposite Hotel Sajavalo, Buganda, Lubaga Road yao kuungara biwa, utuka wongo obuza Biva Organic, obengo obuza Access Building, ujia kubelo sobolo kufuna Dr. Senjobe Richard, abenga sobolo kuja anjabya ebibala ebyobutonde, eddagala lero nali abutonde, kitegeeza side effects ziba ntono. Genda yobenga ojjanjabwa, tukimanyi bulungi waliwo endwadde wano mu ggwanga Uganda ng'eddagala ezzungu lyo lirabika lyazirema endwadde ng'ekiwanga, endwadde ng'ekisu. Tosobola gamba nti ogenda kwekubaddiyo oveemu ekisu nedda sebo. Waliwo ebintu ebimu nga byetaagira ddala nacyo organic products katonda ze yatonda. So Dr. Senjobe Richard ke kakodyo ke yaleta na biranga asobola okujanjabya obutonde kubana awo oli kitonde. So wakozesa obutonde nga olaba ensolo ezibeera eyo mu ttale ne ziri omuddo ogw'enjawulo. Wali olabyeko embwa ng'eri omuddo n'ogamba embwa eyagala ennyama, kye kigiriisa omuddo? Kiba kino, Katonda yatonda omubiri gw'omuntu nga wegugenda organic gubeera bulungi nnyo. So Dr. Senjobe Richard ojja kuba omusanga ku Biva Organic, esangibwa ku Access Building, just opposite Hotel Sajavalo, omu Ngalabi. Kanku example ya Ngalabi, wogamba ntwala ku round about ye Ngalabi, obuza wa Access Building, ojja kuba osanze banaffe aba Biva Organic health products. Let's go nacho. Baina gift organic cream, eyo nonga mwe abalina ensusu, ensusu embalabe, abantu abeye lususa, abolususu ne utandika okuwunya. Abantu abalina akasu okula, waliwo okula akafuka dikakulemera mu paka paka, egenda ku Biva Organic, Dr. Senjobe Richard ajja kuba asobola okuyamba. Enamba ze simu 0752602427 oba 0702754502. Gift organic cream eyo ejjo kuyamba gwe aina obuzibu bwonna obw'olususu. Genda yo ku ndwadde zonna, ajja kuba akunyonyola kuba ye musawo mutendeke we bituuka kukozesa nacho products okujjanjaba endwadde ez'enjawulo. It is the final channel, be in the know. Nyongera bongezi bajjukiza nti banaye mu subscribing, mu commenting, mu sharing, muteekeko like ne dislike. We tulina okutereeza tutereeze, naye nga we bityo ebiri. So it is the final channel, be in the know. I'm Zanero and I sign out.